tukyabalabo kyokka agulaba walala bwansimbi mu malwaliro mumwagala mungi ng'ate pamba kulwamu n'engwe wanedda twalina ebyaki nga buli maka gatereka emmere naye onoonya tokyabiraba twabitibya ejjala bwejja tujula n'olugwerya abange bannayuganda tukyesudde eddagala ly'obwavu abaagala okulwanyisa obwavu olima n'okulunda ly'eddagala n'ekikulu Tudde muto kwate enkumbi ye Tudde muto kwate enkumbi ye Tudde muto kwate enkumbi weewaawo omukutu gwa 10 akatonyeze 7 Mama FM ddoboozi ly'ogwanidde okuba nga owuliriza radio eba y'abakyala muzzukulu wa Mutasingo Muzirambwa Mulindwa Burhani Munagomeza kubuuzaako nti wasuze otya nno kansubire nti wasuze bulungi lunaku lwa 6 ennaku z'omwezi 7 tuli mwezi gwa 9 mwaka 2024 gutambula dakika zino ziri 8 zokka zizakayita ku ssaawa 3 ez'enkya y'olunaku olwaleero nkwaniriza mu pulogulaamu omulimi n'omulunzi tubeera tunebikwatagana kulima okulunda butonde bwa nsi ate ntusobola okubeera nga tuyina kye tugatta ku nsi yattu Uganda twayingidde sizoni ey'abalimi kosa n'abalunzi efundikira omwaka 2024 tusooka ne tukuba ttooki mu sabbiiti nga bw'etambudde ate naawe n'otasobola kubeera ng'osigalira mabega abafunye ebirungi tubayozayoza ate abafiiriddwa abantu bammwe tubanyolerwamu tubasaasirako mwenna abafiiriddwa abantu bammwe kubanga okufiirwa kwo tekumanyirika n'olwekyo tubasaasideko mwenna abafiiriddwa abantu bammwe ate abafunye ebirungi ne tubajagulizaako ku dakika zino 9 ezakayita ku ssaawa 3 ez'enkya olunaku olwaleero kkiriza tukube ttooki mu sabbiiti nga bw'etambudde tusobola okubeera nga tutambulira ddala bulungi okutuuka ku ssaawa zijja kubeera 5 nga tulina ebyobulimi kw'ossa n'obulunzi tuli mu kweteekerateekera sizoni tumaze okubeera nga tugiyingira kaakati okoze eki ky'olina okubeera ng'oteeka mu ttaka kubanga ewagwa enkuba wo wagwana ssooli sabbiiti eno gye tugenda okubeera nga tuwunzika mbaddemu ebintu bingi munaasonyiwa eddoboozi olwaleero bwe lityo omuganda agamba ekibaawo kimala n'enkoko emala abagenyi tugenda tutambula bwetyo mpolampola bw'oli ansiriseemu omanya wabeera wakayitawo bw'otyo bola kale tugenda kubeera nga tutandika sabbiiti eno minisitule evunaanyizibwa ku nsonga z'ebyobulimi n'obulunzi mu ggwanga yavuddeyo nebeera ng'erambika butya sizoni eno bw'erina okubeera ng'etambula era nga bagoberera ebigoberero oba alipooti ezifulumizibwa ekitongole ekivunaanyizibwa ku nteebereza y'obudde mu ggwanga bategeezezza abalimi nti ekiseera kituuse ekyokusiga kuba mu alipooti ekitongole kiri ekiteebereza ku mbeera y'obudde kyalaze nti okuviira ddala mwezi guno ogw'omwenda okutuukira ddala mwezi ogw'e12 enkuba ejja kubeera ng'efunika mu bungi n'olwekyo abalimi mwakubiriziddwa okubeera nga musimba ate minisita avunaanyizibwa ku nsonga z'ebyobulimi omubeezi Fred Kyakulaga Bwino yategeeza n'agamba nti muteekeddwa okubeera nga abaasimba ng'enkuba tennatandika eya sizoni kaakati nammwe mutambule nga mugenda mu maaso kyekiseera ekyokubeera nga mulabirira ebyo bye mwasimba bwe kaba nga akasana tekakuyisizza bubi kubanga jjukira nti tubaddemu ne wiiki emu ebaddemu akasana akaase kitegeeza nti omulimi eyasiga ebintu bye omusana ogwo wiiki emu n'ebisanga nga bimeruka obeera okoseddwa n'olwekyo abalimi baakuutiddwa okubeera nga balima ebintu ebikula amangu ate n'ebyo eby'obuwangaazi minisita Kyakulaga yategeeza n'agamba nti nno abalimi ke kaseera ak'okubeera nga bamanya enkozesa y'ettaka ettuufu oba entuufu obutava eri n'osimba mmwanyi n'ozisimba ku eka 20 z'olina n'otalekaako ttaka lyonna ly'ogenda kulimirako mmere yasabye abalimi nti n'obobeera n'ettaka ttono ligabanyeemu okusobola okubeera nga osimba ebyo ebigwanidde okubeera nga ofunamu kubanga twetaaga ensimbi mu bintu bye tusimba ebitundibwa obutundibwa nga tetubirya nga mwe muli emmwanyi n'ebintu ebigwa mu ttuluba eryo kye tuyita cash crop ate ku ttaka eddala
oba ku kitundu bw'oba olina eka emu yategeeza n'agamba nti ne bw'oba ne half acre era nawe osobola okubeera ng'ogikozesa mu nkozesa ennungi n'ogigabanyaamu naye otateekako kintu kimu okugeza bw'oba ogenda kulima bikajjo n'ogamba nti eka 2 zonna zitaddeko bikajjo n'otalikako wadde akatundu k'osobola okubeera nga olimiramu. Mu ngeri y'emu abalunzi ab'ebyennyanja baakubiriziddwa okubeera nga nabo balabirira faamu zaabwe mu kadde kano ak'enkuba kubanga enkuba bw'etonnya omuddo gweyongera nnyo ku malundiro. Babategeeza nti okwewala ebiwuka n'ebisolo ebirya ebyennyanja byabwe basaanidde okubeera nga mwana wattu balongoosa amalundiro gaabwe okusobola okubeera nga gatunkana n'omulembe mu mbeera gye tugendamu ey'enkuba. Mu ngeri y'emu abapulaninga okubeera nga batandika ebyennyanja baakubiriziddwa okubeera nga batandika mu mwezi ogwa January. Akaseera kano babeere nga beeteekateeka bweteesiteesi then babeere nga batandika mu mwezi ogwa January kubanga layisinsi ezibaweebwa zo zitandika mwaka ne zimalako mwaka. N'olwekyo omwaka bo bagubala January to December. Kati bw'osasula layisinsi bajja kubala nga agisasudde mu mwezi guno ogw'e12 nga bo babala manya omwezi ogw'omwenda ate nga bo babala January. N'olwekyo obeera ojja fiirizibwa. Era baabalabudde okubeera nga mutandika nga tebannabalambula abakwatibwako ku disitulikiti ku nsonga ey'okukuuma obutonde bw'ensi. Musaanidde okubeera nga nayo mugigenderera. Ekiriba ogenda kisimawa, ogenda kubeera nga okisima otya. Musaanidde okubeera nga byonna mubigoberera. Ku nsonga endala gye baakoonyeeko ku nsigo ey'ebicupuli bajja kukola ekisoboka okubeera nga balondoola ensigo ez'ebicupuli okubeera nga bazijja mu balimi. Era mu mbeera eyo bategeeza ne bagamba nti baateeka siiru ku nsigo nga bw'ogenda kuliko ennamba z'oteeka mu ssimu yo ne zikulaga ddala ensigo gy'oguze entuufu okusobola okubeera ng'okozesa ng'omulimi kw'ossa n'omulunzi. Eddakiika ziri 15 ze zaakayita ku ssaawa 3 ez'enkya olunaku olwaleero oli mu pulogulaamu omulimi n'omulunzi. Bwe tuvaako ku sayidi y'abalimi n'abalunzi sabbiiti eno gye tugenda okubeera nga tukuba amabega eggye ly'eggwanga erya UPDF olunaku lwabadde lwajjo lyalangiridde nga bwe ligenda okujjukira eyali omuduumizi w'eggye ly'eggwanga Geno Alonda Nyakayirima nga bajjukira emirimu egy'ettendo gye yakolera ensi yattu Uganda omuli okuduumira eggye ery'empisa era akaseera akawanvu. Mu mbeera y'emu n'ekitongole ekya NIRA nakyo kyatenderezza eddimu Geno ono lye yatandikako ery'okubeera nga awandiisa bannayuganda okubeera nga bagenda mu nkola ey'endagamuntu era bangi ne basobola okubeera nga bafuna endagamuntu zaabwe. Okola ogenda kubeera wali ku sipiikiriza oti Munyonyo wiiki ndowooza ejja naku za mwezi 10, 11, 12, 13 awo bajja kubeera nga bajjukira emirimu egya Geno Alonda Nyakayirima. Jjukira ono yafa emyaka kaakati giweze 9 era bamujjukira yafiira mu nnyonyi era ndowooza ali ku bino eby'endagamuntu ebyo mu kaseera ako. N'olwekyo twongera okubeera nga tubasaasira ab'eŋŋanda ate n'abo bye yali akola nabo bamwogeddeko ng'omuntu atazzikawo yali ow'empisa atayagalwa abantu ab'enjawulo. Oli ku mukutu gwa 11.7 Mama FM. Sabbiiti eno era gye tugenda okubeera nga tukuba amabega ekitongole minisitule evunaanyizibwa ku nsonga z'ekikula ky'abantu yalangidde nga bagenda okubeera nga nabo bakuza olunaku olw'okusoma okuwandiika era bayogedde ensonga nnyingi ku kusoma n'okuwandiika okuviira ddala gavumenti ne bwe yagira mu buyinza okuteekawo enkola ey'abantu abaali batasomyeko okusobola okubeera nga basoma okutuukira ddala baatandika enkola eya bonna basome mu mwaka ogwa 1997 era bagyogeddeko birungi byereere ne bagamba nti erina weetuusizza bannayuganda bangi basobola okusoma kossa n'okuwandiika. N'olwekyo okujaguza okugenda kubeera ng'ennaku z'omwezi 9 olunaku ngoza lwa Mande wali ku woofiisi ya Prime Minister mu Kampala. N'olwekyo
kusoma n'okuwandiika bw'oba oliyo nga tomanyi kusoma na kuwandiika bateekawo enkola ey'okubeera nga ate musoma mu nkola ey'ekintu ekikulu. Bwe tweyongerayo mpola wano, pulezidenti w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni yatongozza SACCO y'abakyala abafumbo. Wano bagamba pulezidenti Museveni yatongozza SACCO y'abakyala abafumbo mu bulabirizi obusangibwa mu Buganda, n'abawa obukadde 200 n'abawa obukadde 200 okusobola okubeera nga bakulaakulanya SACCO eyo. Mpola mpola bwe tuyongerayo wano mu mawulire agabadde mu ssabbiiti eno gye tugenda okubeera nga tukuba amabega, olutalo Malia yali meeya wa Kampala Sebana Kizito, bino wano nabyo bibadde mu ssabbiiti eno. Balumiriza omusika okwefuga buli kimu, bibino ne bibadde mu bukedde badde mu ssabbiiti eno. Ate bwe tuyongerayo wano mpola mpola, owa Korea asse abanene ba gavumenti 30 abadde yakata minisita lwa kutuula bubi. Yuno tanyogoteeka pulezidenti wa North Korea Kim. Bobi Wine ssabbiiti eno gye tugenda okubeera nga tukuba amabega naye yafuna obuvune bwe yali ava eri Bulindo okusobola okubeera nga bakyalirako omukulu munnamateeka waabwe. Kyategeezebwa nti akakebe ka tiyagaasi ke kaamukuba ekigere okugulu, era yaddusibwa mu ddwaliro Ensambya naye yasuubuddwayo. Bino bibadde mu ssabbiiti eno. Awo buli omu n'abitaputa bibye okusinziira ku kye yalabye. Abaafiirwa abantu baabwe ekiteezi basindidde Kirumira. Ennaku gye bayitamu ejjukira omugagga w'omu Kampala Kirumira ne banne balambuddeko abantu b'ekiteezi bano, era balina abaana be badduukiridde mu mbeera ey'okubasomesa abatakyalina mwasirizi okusobola okubeera nga mwana wattu nabo basobola okubeera nga bafuna ku buyigirize. Abantu b'ekiteezi basindidde ennaku abagagga b'omu Kampala ne babalaga okusomooza kwe bayitamu mu mbeera ey'okubeera nga we bali mwana wattu tewakyasaana oba si kye baali basuubira, embeera nayo ebayitiriddeko. Bye tunasembyayo kasasiro buli woyita mu kibuga Kampala akiwuma. Kivudde ku ki? Enjege yagwa ekiteezi. Abayoola kasasiro bagamba nti okuyoola kasasiro ennaku zino kwafuuse kuzibu, kubanga gye bamutwala weekubisizzaamu emirundi ebiri oba olugendo lwawanvuye emirundi ebiri okugeraganya n'olw'ekiteezi. Ate ng'okubitwalayo ebimotoka ebyo si kwe kutuuka n'oyiwa, mumala kusimba layini oyiwa basaasaanya, si byakutuuma ntuumo za kiteezi. N'olwekyo nabo y'ensonga gye bawa. N'olwekyo kasasiro ajjudde ekibuga. Oba olinawo omukuumiro owuwo, yongera okubeera ng'omukuuma bulungi, ate tuleme kubeera nga tufunamu endwadde ez'enjawulo. Oli ku mukutu gwa 107.7 Mama FM, ddoboozi ly'ogwanidde okuba nga owuliriza. Genda asembyeyo Omutanda Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II yalabiseeko eri Nabugabo Sand Beach, yalabiseeko ko eri Obuganda. Omanye ennaku zino yatuukiriza embeera ezo ezoogerwako nti Kabaka takyala, asiima busimi n'alabikako. Ennaku zino tosobola kumanya waali, yonna gy'oli osobola okulaba ng'akuguddeko awo mu mbeera bw'etyo, yakugwa bugwi Omutanda. Twamulabyeko, n'olwekyo awangaale maaso moogi. N'olwekyo ndowooza kati awo bamulabako nga mukkakkana emitima. N'ekyokubanja kyaggwaawo kaakati gy'ali alamula ensi yattu Buganda.
kkiriza tukomaawo mu kanyumiro kaffe we tukuba twakimubadde mu sabbiiti ennamba ate katugende butereevu mu pulogulaamu omulimi n'omulunzi tovaawo.